Omukolo gw'okukuza Bulungibwansi ogw'omwaka guno gukuziddwa mu Lubiri e Mmengo, wadde gubadde gwakukuzibwa mu ssaza lya Ssaabasajja ery'Amawokota olw'ensonga nti essaza lino lye lyanywedde mu gannaaga akendo mu kukola Bulungibwansi obw'omwaka guno. Mu kiseera kino Katikkiro atuuse. Kino kikoleddwa bwe kiti olw'okwewala ekirwadde kya COVID-19. Katikkiro wa Buganda nga bulijjo yasoose okutuuka era n'ayaniriza Ssaabasajja Kabaka. Akalulu kaliwa! Akalulu! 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 Ssaabasajja ng'ayogerako eri Obuganda alaze obwennyamivu eri abagufudde omugano okwonoona obutonde bw'ensi. Tulaba ebintu bingi ebiraga obutaba na mwoyo gwa ggwanga nga bikolebwa bannantagambwako. Omutanda atuuse n'okwebuuza lwaki amateeka tegakola kyenkanyi ku bantu abeenyigira mu kwonoona obutonde bw'ensi. Abamu ku ffe twewuunya nti ensi yaffe erina amateeka n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi. Amateeka gano gakola ddi era kwani? Gakomaawo mu makkati? Asiimye n'alagira abaami b'amasaza n'eggombolola okulwanyisa aboonoona obutonde bw'ensi. Nsaba abaami bakole butaweera okulaba ng'obutonde bw'ensi bulwanirirwa. Emirimu gino gyonna tusobola okukikola kasita tubanga twegasse. Lukoma Nantawetwa, Bannayuganda abasabye okubeera abeegendereza nga balonda abantu ababalumirirwa ssaako abo abaagaliza Obwakabaka enkulaakulana. Tugenda kulonda abantu baffe. Tusaba abalonzi mutunuulire nnyo abo abasobola okukulaakulanya omuntu wa bulijjo n'okulwanirira ebintu ebikulu Buganda bye yeetanira. Asabye gavumenti ebunyisa amasannyalaze mu byalo ssaako okusala ku musolo ku bintu ebikola amasannyalaze g'enjuba. Kino kijja kuyamba abantu baffe naddala abali mu byalo okukendeeza kutema emiti nga banoonya ebyokufumbisa. Kabaka era asekeredde n'abaamubika. Juzi ndowooza mwawulira waliwo abaali bagambye nti bampise nti ngenze magombe sikyali ku nsi, nti ebyange biwedde. Naye nga bwe mulaba nkyaliwo era. Enfuga eya Federo Ssaabasajja Kabaka ne Katikkiro nayo bagisinyizzaako. Tetulowooza nti okumalawo ebiwundu bino byonna n'okwongera okunyweza obumu bwa Buganda n'ebitundu ebirala, twetaaga obufuzi obujjudde obwenkanya obugoberera amateeka n'okugaba n'obuyinza nga tugoberera ebyetaago bya buli kitundu. Era mukama wange, abantu bonna abampandikira amabaluwa ku nsonga eno baŋŋamba nti baako ky'okola, naye tetulina buyinza kubonereza abo abatyoboola obutonde bw'ensi. Kyetuva tukiddiŋŋana, twetaaga enfuga eya Federo. Nnyongera okweyama mu maaso go nti bwa obutonde bw'ensi mu Bwakabaka tubukwasizza maanyi era tujja kgenda mu maaso. Twatandikidde ku mbuga eno, bw'onooba osiimye n'endala, embuga zonna tujja zirabirira. Tusanyuse nnyo nti beene nannyini nsi akangudde ku ddoboozi era abantu tubakubira omulanga ffe ng'aba WWF. Tuwaddeyo emiti gitwalidde mu masaza gonna gisimbibwe, emiti gino tugirabirire tuleke komaawo. Wabula obuveera n'akacupa tukimanyi bulungi nti bino bitwalira ddala emyaka 3 weddu nga biri mu ttaka lyaffe. Kino kitegeeza nti bigenda ssaanyaawo ensi ya beene. Tusitukire wamu akaveera tukagobe. Mu birala, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda akunze Obuganda okubeera obulindaala eri ekirwadde kya COVID-19, wabula n'abategeeza nti kino tekirina kubalemesa kukola mirimu gyabwe. Gerard Ruyima, NTV, Akawungeezi.